Praise God, brothers, praise God, my brothers and sisters. We praise the name of Jesus, we glorify the name of Jesus. It has been a long day. It's been a long year. It's been a long month, but we thank God that we are getting there, and we thank God that is in control in all. Praise be the Lord Jesus. I thank you for joining. I thank you for endeavoring. I thank you for the time that you give to Sons of Thunder to listen to our messages. Be blessed. Hallelujah. Be blessed, my sister. Be blessed, my brother. We thank you. Amanya nedobozi Mutume Amos Rwabhoro nga ndi wano ku Sons of Thunder International nga nze twogeremu ffenna Katonda byatese ku mmeme yange nga mmanyi tebigenda kuleka kye kimu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Weebala okubanga weerindidde ku Sons of Thunder International. Tubeera ne programu za njawulo. Nzikiriza nkuweereze program. Mukama waffe yeebazibwe. Nzikiriza nkuweereze program mangu nnyo Jetambuliramu. I'm sorry, someone was busy calling me, and I think he needs our attention. Yes. Nsaba onzikiririzemu nkuweereze program yaffe nga bwetambula from Monday to Friday. Buli ssaawa 6 ogw'emisana tubaako ne program eya lunch hour ng'eno gyennyini gye tuliko. From Monday to Monday ssaawa 6 ogw'ekiro tubeera ne program eya I pray that unveils a new day. Kyagala nayo oleme ogesubwa. Mukama waffe yeebazibwe. Every Tuesday ssaawa 12 ez'akawungeezi nga leero tubeera ne program. Mukama waffe yeebazibwe. Tubeera ne program eya Raise a Child to Adore God. Era abaweereza kyemmanyi beetegese dda balinze essaawa tusobole okwogerako n'omuzadde twogereko n'omwana engeri omwana gy'anaabeeramu ng'akula mu nsene tatuwagaliza mu nsene ejjudde obuvuyo naye ng'ate era ye alimu embala ya Katonda nga tayinza kunyeenyezebwa nga Danyeri bwe yali, Shadrach, Meshach ne Abednego. Tudduke emisinde buli Lwakuna ssaawa 12 ez'akawungeezi tubeera ne program. Mukama waffe yeebazibwe. Tubeera ne program eya Ask Your Pastor. I request for the fund. Ask Your Pastor. Mukama waffe yeebazibwe. Eyo program whereby bw'oba olina ekibuuzo kyonna, bw'oba olina ekikuteganya, bw'oba olina ekikusumbuwa kyonna ky'otategedde mu vaasi, oba wakiwulira ku enjiri ku crusade, ku semina, wawonna we wali mu kyakiyo, obuuza ekibuuzo ne kikuddamu nga Mwoyo Omutukuvu yatulungamya. Mukama waffe yeebazibwe. Then buli Lwamukaaga ne Sunday tubeera ne program. Mukama waffe yeebazibwe. Tubeera ne program eya Surveying the Word of God. Oyinza giyita Bible study, omulala oyinza giyita okulambula ekigambo kya Katonda. Awo wetusomera ekigambo kya Katonda ne tukikenguka, tujjayo essuula ne tugyogerako ennyiriri zaayo ne tulowooza nnyo ne twogera nnyo ne tumanya lwaki baakiwandiika, kyasinziira ku ki, kitwagaza ki, bali kyabayamba kitya, kati ffe kijja tuyamba kitya. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Yes, as a program zaffe tujja kubaako ne programs endala ezigenda kujja naye zonna tujja kuzibanyonyola nga program y'abavubuka, program y'abasingles, program ya married. Ate mu married tugenda kubaamu n'ey'abakyala ate nga n'ey'abaami. Mukama waffe yeebazibwe nga tufuna omuntu n'abeerawo n'abaako omutwe gwayogerako ate n'afuna ebibuuzo ate n'abiddamu. Mukama waffe yeebazibwe. Era nzikiriza mangu nnyo. Hallelujah. Nzikiriza mangu nnyo. Nkubulireko n'ekirala tubeerako ne visual program, visual message eyo ezzaamu abantu amaanyi ebaako ekyawandiikibwa nebaako engeri gyekirambulukuddwamu nebaako essaala. Byonna bisanga ku Sons of Thunder International. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Yes, ate bw'otunuulira obulungi tuyina ne njagala nkuweze ne program yaffe. Tuyina ne program YouTube channel. Awo nawo tuwe tuli totusubwa mu brother tusubwa ni mwanyinaze. Genda onoonya Sons of Thunder International. Mukama waffe yeebazibwe.
Sons of Sunday International ogenda kulaba ekifaananyi kyaffe tekigenda kubula. Ndiwo n'omukyala wange ogenda kubiraba ng'eyogera ku 3WF Nkomo Street. Ogenda kubiraba byonna kikuyambe lwakuba Sons of Sunday International nyingi nnyo naye yaffe ogenda giraba egenda kulabawo enjawulo. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Nzikiriza tweyanjuleyo n'oluyimba olumu oluvannyuma tugende mu kigambo kya leero. Jjukira omutwe gwaffe omutwe omukulu gwettambuliddemu gubadde I am a winner in Christ Jesus. I am a winner in Christ Jesus. Subtopic eya leero oba subtitle abalala bagita small heading tugenda gamba walking a godly life. Walking a godly life. If you want to win, you have to have a godly life. Bonobo oyagala kuba muwanguzi oyina kutambulira mu makubo ga Katonda. Mu bulamu oyina kubeera n'obulamu bwa Katonda. Kwegamba kutambulanga obulamu bwo buli mu Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Excuse me. Hallelujah. You are holy, Jesus. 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 You are worthy. You are worthy, Jesus. You are worthy, Jesus. You are worthy, Jesus. You are worthy, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. What to fear, what to fear. Yesu watufira, Yesu watufira, Yesu watufira, Yesu. Hallelujah, hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu. Hallelujah, hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Yesu. Kitaffe omulungi tukwebaza olw'essaawa eno, tukwebaza olw'ekigambo kyo, tukwebaza olw'obulamu bwaffe, tukwebaza lwakubanga tetumaliddwawo. Sigamba maanyi gaffe, magezi gaffe, kutegeera kwaffe, naye olw'ebukulu bw'Omukama tuli balamu. Tusinza erinnya lyo, tugulumiza erinnya lyo, tutendereza erinnya lyo mu linnya ly'omwana wa Yesu nga tukukoola. Jangu obeere wamu naffe Mukama waffe, jangu oyogere naffe Ayi Taata. Leka ekigambo kyo Mukama kibeere kirungi mu bulamu bwaffe,
kitukyuse kitukolemu omulimu omulungi kitutereeze wonna wetusobye leka mukama kimusoya aweddemu amaanyi kireetere amaanyi ayatalina maanyi mukama kisitule oyo agudde mu linnya ly'omwana we Yesu leka kibeere ansa oyo yanoonya ansa leka kibeere problem solve oyo alina ekizibu leka kibeere challenge chaser olwoyo alina challenge mu linnya lya mukama waffe Yesu manyi nti oli wamu naffe era totolekeredde ekitiibwa n'ettendo biddire mukama kuyitira mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe amiina abali ku mukutu mwenna mwebala okubeerawo abali kumpi neewala mukama abawe omukisa mukama abanjagalire mukama abakolemu omulimu omulungi mu linnya lya mukama waffe Yesu amen. Yes, leero tugambye nti omutwe gwaffe walking a godly life nga gwe mutwe omuto ku mutwe omukulu I am a winner in Christ Jesus. Toyinza kubeera muwanguzi mu Kristo Yesu naye nga totambula nga ye. Njagala kukugirayo obuntu nga busatu obunaakulaga nti ddala nti kitwetaagisa mukama waffe Yesu kitwetaagisa kutambula nga mukama waffe Yesu. Ekisooka walking a godly life Yesu kyeyayogera wali nti mwe abaagala okubeera bayigizwa bange ddala mwerekereze musitule musalaba gwammwe mungoberere mukama waffe yeebazibwe. Ekyo kitegeeza tulina okutambula nga bw'atambula okweyisa nga bweyisa okukola ebikolwa byakola amiina mukama waffe yeebazibwe. Ngenda kijjayo bwe nti era tulaba Peetero enfaaye kansooke nfunzeemu abayigirizwa 12 bonna aba Yesu mbala 11 n'oli omu gwe baalonda bulonzi olw'akalulu Masiasi abakkiriza bonna aba bonna abaweereza abamala ne bafuuka batume mukama waffe yeebazibwe. Omuntu omu yekka ayafa okufa okutuukiridde n'afa ng'amazeeyo obudde bwe n'afa normal or natural death n'afa enfa esaanidde ye yali Yokaana yekka. Naye nga singa otegeera ebizibu bya Yokaana bye yayitamu wantegedde nti Katonda mukulu ye yamulekawo bulesi baamusuulako mu ddungu baamwokyerako mu draamu y'amafuta baamukola ebintu bingi nnyo mukama waffe yeebazibwe. So naye Peetero baamuteeka ku muti naye baamubamba ku muti lwakuba nti upside down. Abasajja nga Stefano baakubibwa amayinja abasajja baafa mulimu ayadduka n'ayingira omuti ne gwesiba ne banoonya n'abula bwe banoonya n'abula ne bagamba kati okuddirayo awo nga tutambudde ekifo kinene leka tusale omuti guno tugutwalemu embaawo ne bamusalira mu muti. Mukama waffe yeebazibwe. Tunoonye ebyawandiikibwa tunoonyereze ebintu Bayibuli erina ebyawandiikibwa ebirala byerifaringako bw'obinoonyereza ogenda tegeera kiki ekitwagaza otambula ne Kristo. Basiira baabasiba mu makomera ba Pawulo baabasiba baabakuba emigo giri egitandikirawo mukama waffe yeebazibwe. When you want to win in the line of Christ you also have to walk a godly life. You have to do as Christ did. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Mirundi mingi tugezezaako era ne Bible ekyogerako mu Romans chapter 10. Hallelujah. Nino musumba asinga abasumba Yesu omusumba atalemererwa mbeera. Romans chapter 10 verse 1 and to verse 3. Egamba, brothers, my heart's desire and prayer to God nti abooluganda okuyayana kw'omutima gwange n'ensala gye nsaba Katonda concerning them ku lwammwe is for your salvation kwe kulokolebwa kwammwe. I can testify about them that they have zeal for God but not according to knowledge. Nti nange mpeera obujulirwa abantu bano bayaayana okunoonya Katonda naye si mu makuba amatuufu si mu kumanya kwennyini. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Tuyina nange manyi nti abantu abali eyo bonna bantu batono nnyo abakyawa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Era kankiddemu bantu batono nnyo abakyawa Katonda wabweru eyo naye bambi bamwagala naye bwe bamunoonyeza y'ensonga enkulu.
mukama waffe yeebazibwe. Abalala bamunonyeza mu mabaala nga balowooza wali solution, abalala mu masabo nga balowooza wali solution, abalala mu madiini nga balowooza wali solution, abalala bateekawo bikatonda ebyabwe ne bateekawo omuti n'atandika kugusamira n'atandika kukola ti ng'agezaako okulaga nti mu bulamu bw'amanyi waliyo ekiri waggulu ye, waliyo ekiri waggulu ekisukkulumye ku ye nga bakiyita Katonda. Naye kati mu kunoonya n'anoonyeza mu makubo amabi. Abalala amakubo ago tugatwalibwamu banganda zaffe, bazadde baffe, mikwano gyaffe, baami baffe, bakyala baffe, workmates, people who are called moment of time. Abantu bangi nawaliza ng'ogenzeeyo noonya Katonda naye si mu kumanya, si mu kutegeera kwennyini, si we wennyini waali. But olwokusatu lugamba because they disregarded the righteousness from God and attempted to establish their own righteousness, they have not submitted themselves to God's righteousness. Mukama waffe yeebazibwe. Kino kijja lwaki? Kijja olw'ensonga twagadde kwegulumiza ffekka, twagadde obutakwata mateeka ga Katonda, ffe ne tukola ekkubo eryaffe, ne tunoonya ebyaffe okwenyweza nga ffe, ne tumaliriza nga tutyobodde ekitiibwa kya Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Ekyo ne kituleetera okuva ku mulamwa gwa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. N'okunoonya Katonda mu makubo nga si malungi. Haleluya. Praise be the Lord Jesus. Njagala kuzaamu amaanyi, njagala kugamba ekkubo ddungi terikyamye era we tulaga tumanyiyo, ekitambuza mpola mu lugendo lwaffe, gye tugenda tulabayo, tetulina waasiwaasi, tugenda tutuuka. Yesu yasinga talemwa, bw'omwekwata tayiwa, tugenda kuwangula naye nga kyagala tutambulire mu makubo ge. Biki ebyo bye tulina okubeera nabyo nga key points okulaba nga tutambula ne Katonda nga tetumuvuddeko. Mukama waffe yeebazibwe. We have to depend on the Holy Spirit. We have to depend, our dependence would be upon the Holy Spirit of God. Mukama waffe yeebazibwe. Leka essira yaffe yonna tugiteeke ku mwoyo omutukuvu owa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Bwe tunaateeka essira ku mwoyo omutukuvu owa Katonda, buli kimu kyonna kigenda kuba kirungi. Haleluya. Ebyawandiikibwa bingi naye bwe tusoma Abefeso essula emu olunyiriri lwa 6 ennyiriri lwa 13 egamba etya? Ephesians chapter 1 verse, praise be the Lord Jesus, verse 13 egamba ki? Mukama yeebazibwe ntuuseeyo. Verse 13 egamba bweti, when you heard the message of truth, nti bwe wawulira obubaka obw'amazima, the gospel of your salvation, yenjiri ey'obulokozi bwo oba ey'okulokolebwako, and when you believed in him, era bwe wakkiriza mu ye, you were also sealed with the promise of the Holy Spirit. Naawe wanywezebwa n'okunywezebwa okw'ekisuubizo eky'omwoyo omutukuvu. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Bwe twawulira enjiri eno bw'ejja mu bulamu bwo, ebaako agireeta n'agimutumye. Katonda yatuma omwana we Yesu ajja attereze eyatuyigiriza ekyokukola, Great Commission, omulimu ogw'amaanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Bw'amala kutuweereza ekyokukola, enjiri eno ey'obulokozi ne tugikiririzaamu, bwe twagikkiriza ne tufuna okunywezebwa ng'omukyala bw'anyweza omwami we ng'amuteekako empeta, ng'omwami bw'anyweza mukyala we ng'amuteekako empeta, ng'abagula ebidduka n'ofuna sales agreement, ng'abafuna, Mukama waffe yeebazibwe, ebanja ne mufuna sales agreement, nga gwoba olina omuntu akupangisaako ne mufuna agreement, tenancy agreement. Ekyo ekinyweza naffe twafuna okunywezebwa mu ssuubi lya mwoyo omutukuvu. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya.
mukama yebazibwe. So mwoyo mutukuvu muffe akola emirimu gy'amaanyi nnyo ate yeyeka agenda kutambuza mu makubo amatuufu aga Kristo n'otagavaamu ekkubo ery'okutambula n'otambula nga when you feel that yes olimu embala ya Katonda, yes otya Katonda, yes ovunnamira Katonda, yes buli kintu kyonna kyokola okikola oluvannyuma lw'okulungamizibwa mwoyo wa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Ebiseera ebisinga tugabira abantu counseling naye n'okosa experience nga teweebuuziza ku mwoyo mutukuvu. Tuvunula ebirooto tugaziyo okwolesebwa nga tubikola nga okutegeera kwaffe bwe kuli, so si kusooka kwebuuza mwoyo mutukuvu. Olumu twogera na mikwano gyaffe ne twogera nga tetusoose kwebuuza ku mwoyo mutukuvu. Olumu tukola decisions nga tetumaze kukola ne mwoyo mutukuvu. But if we become dependent of the Holy Spirit, upon the Holy Spirit, then it will be fine. Bw'onooba oyagala okutambula entambula ya Kristo, okubaamu obwa Kristo mu ggwe, okubanga otambula ng'olimu embala ya Katonda, Mukama waffe yeebazibwe, you have to depend upon the Holy Spirit. Bw'owulira depend upon the Holy Spirit, kikutwala mu Baruumi ate essuula, haleluya, twakusaba 8:12 byawandiikibwa bino ebiseera ebisinga tubiddamu naye kisinziira omutego gwe kijjiddemu. So then brothers, we are not obligated to the flesh to live according to the flesh, for if you live according to the flesh you are going to die, but if by the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live. All those led by God's Holy Spirit are God's children. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Nti tetulina ekitunywereza ku mibiri gyaffe okutambula ng'ebikola by'emibiri gwaffe bwe byagala. Ensi etuwa essuubi lingi, ensi etuweereza ebintu bingi, etuweereza kino etuweereza kiri, ate emibiri gyaffe byonna bigwagala. Ate bw'otunula bambi mu nsi y'omubiri n'oteekamu okutegeera kw'omwana w'omuntu, olabira ddala kyagalibwa. Wandiyagaddeko kukyusa ku basajja nga bw'okyusa ku ngoye, wandiyagaddeko okyuse ku bawala nga bw'okyusa ku ngoye, nga bw'okyusa ku bidduka, wandiyagaddeko okunywa ku mwenge guno guli, wandiyagaddeko okulwana omuntu bw'aba akusoomoozezza, wandiyagaddeko okwerwanako, wandiyagaddeko okuvuma, wandiyagaddeko okutambula nga toyina ene commandments ezikukugira, wandyagadde kubeera mu bulamu bwo. Waliwo abantu abagamba naffe batulekeremu eddembe lyaffe, naffe kitwagalamu eddembe lyaffe. Wandiyagaddeko ekyo kigambo kiyite mu kamwa ko ate okirabire eddala nti yes mpulira nina eddembe lyange. Mukama waffe yeebazibwe. Omubiri gugamba bwe guti, n'ensi ekugamba yogera tujja kukuwa, yogera kondomu baziteekawo, yogera lodges weeziri, yogera BB weeziri, yogera guest house weeziri, yogera eŋŋumi weeziri, emundu ebiso weebiri, yogera poison weeri, yogera abasawo weebali, tujja kutaasa, ensi ebeera ekusindiikiriza. Kati Amosi oyagala kubifiiramu awo bakuvume bagende wadde walokoka. Kyo kitegeeza ki walokoka oba musiru baako naawe kye weeyogera kuwaakiri obw'olumu n'ekyalo kikakasa nti Amosi naye anyolwa, era bennyini bagenda gamba omusajja oyo asirise almost myaka 3 bamusoomooza bamutyobola naye leero yeeyogeddeko. Naffe kitukoze bulungi lwakuba yeeyogeddeko. Ensi eba ekunoonyeza zi answers, solutions, naye Bayibuli egambye tetulina kutunuulira ebyo, tulina kukulemberwa mwoyo omutukuvu. Tuteeke kukufa ebintu eby'omubiri n'ebitusikiriza mu mubiri, tulyoke tubeere abaana ba Katonda bwe tunaatambula ng'okulungamizibwa kwa mwoyo omutukuvu bwe kuli. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Mulokole, ngamba mulokole ke kaseera tutambule mu kutambulira kw'obwa Kristo, okutambula Kristo nga bwe yatambula, to do as, to walk as, to live as Christ. Bwe tugenda mu Ephesians chapter 5 verse 18 naye ina kyeyogerako. Mukama waffe yeebazibwe. Egamba, and don't get drunk with wine which leads to reckless actions, but be filled with the Holy Spirit. Totamiirukukanga mwenge
ogusindikiriza mu bikolwa ebikyamu ebibi naye juzibwa mwoyo omutukuvu. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Juzibwa mwoyo omutukuvu agenda kuyisa obulungi, ogenda tambula obulungi. Mukama waffe yeebazibwe. Tubaye tugamba depend upon the Holy Spirit. Another thing I can tell you, my brother and my sister, another key, be a prayerful lady, be a prayerful man. Pray always, pray. I will repeat, pray. Mukama waffe yeebazibwe. That's the only thing I can say. Pray. Saba kumakya, saba kawungeezi, saba mutuntu, saba. Waliwo baganda baffe basaba emirundi 5 mu lunaku. Bagikwata bulungi. Okukkiriza kwabwe singa kwali kukkiriza kw'abalokole. I'm sorry to borrow that one. Okukkiriza kwabwe singa kwali kwe kukkiriza kw'abalokole. Nga batugamba tusaba obutakoowa. Twandibadde tusaba. Naye omulokole osaba nga bw'ofunye ekizibu. Omulokole osaba nga bw'ofunye esimu etiisizza. Omulokole osaba nga tetunasaba ensaba Yesu gye yasabanga. Tulaba buli ssaawa yonna nti Yesu n'abavaamu n'agenda ku lusozi n'asaba. Yesu ne yeeyawula n'agenda n'asaba. Buli kawungeezi Yesu n'asaba. Tulaba ali mu kusabira. Bw'oba osabira era oba osaba. Bw'oba obuulira era waakiri wabaawo ebigambo by'oba okozesa mu kusaba. That's all the communication of God. Naye mulokole okusaba kukulemeredde. Yimba ennyimba ezikutwala mu kusaba. Zabuli yonna ejjudde kusaba. Testify, saba mulokole saba. Bible egambye mu Isaiah 60, hallelujah, 62 verse 6 and 7. Jerusalem, I have appointed watchmen on your walls. They will never be silent day or night. There is no rest for you who remind the Lord. Do not give him rest until he establishes and makes Jerusalem the praise of the earth. Tebaina sirika. Isaiah 62 verse 6 and 7. Tebaina kuumula misana ne kiro. Naye abalokole tulina munezi off. Tulina munezi leave. Tukola French leave. Yesterday wano mukyala wange yangambye tugende tusabe. Ne mugamba tulinde abuulira ku program gwe tunasaba naye. Nasirika. N'atabinga eddakiika nga ye n'enkola ye bw'ayogera ekintu akiwaayo eddakiika endala nga 3 4 5 awo. N'addamu n'akireeta mu vazoni ndala. Obudde bw'okusaba n'obutuuse. Konze ne mmanya kati nange lwakuba mba mumanyi ne mmanya eri idea agaanye gigula kati ali ku ndala. Ne mugamba I think tusabire wano mu nnyumba. Ko ye ebugumu lingi. Kati devil n'agamba kano kati nayeevaamu n'agamba kati devil alina bw'ayogera naawe olina amaloboozi g'ofuna ageepenera ddala okusaba kuno. Naye nkiwulira abadde akyali awo ate yeeteeza ne muwala we awulidde nga nzigulawo luggi nze nga nsimbula mugamba nze munsangeyo. Si agenze kulaba kikyokka kyalina kuŋŋamba olw'ensonga devil eba etandise kwogera. Mukama waffe yeebazibwe. Ekitegeeza n'apoosa ayinza kulemwamu okusaba. Nyambadde omubiri n'omusaayi era bw'oba oli eyo nange onsabirako. Mukama waffe yeebazibwe. Devil eyalumba Yesu ye nannyini njiri, ye nannyini bulokozi. Eba esobola kulumba omuntu yenna. Era oyo yenna akugamba nze tesobola oyo mudduke. Oyo mudduke. Mukama waffe yeebazibwe. Tusabe obutakoowa. Tusabe obutakoowa. Byawandiikibwa bingi nnyo ebyokusaba obutakoowa. Bwe tunaabitambuliramu bujja kuziba. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Haleluya. Bw'ogenda mu Isaiah 52 olw'omunaana ogenda kisangayo. Tusabe obutakoowa. Bw'ogenda mu Jeremiah, Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Praise be the Lord Jesus. Bw'ogenda mu Jeremiah olw'omukaaga 17 ogenda sangayo okusaba. Ebyawandiikibwa bingi nnyo ebyokusaba. Mukama waffe yeebazibwe. Sijja kusomayo Jeremiah, ngambye Jeremiah 17, Ezekiel 3:17. Ebyo byonna byogera kusaba. Mulokole nga nze bwe nkwata essimu mukyala wange ali ku mulimu n'emukubira oba ye n'ankubira tuwuliziganye.
naawe bwekityo bwekiri olina kkubira kitaawo yeye Katonda naye alina kwogera naawe. Is the only dialogue ey'okwogeraganya ne Katonda. That conversation is through prayer. Tusabe. Oyagala kubeera obulungi osaba ebintu byo biri brief nga omutwe gw'enkoko. Mukama waffe yeebazibwe. Ostrich erina omutwe mutono n'obwongo butono yo bwedduka eddusa omulabe nedduka netuuka wala egenda mu musenyu neekwekamu omutwe eba emanyi nti yeekwese ekyemabega kyonna ekinene omulabe kyanoonya. Mukama waffe yeebazibwe. Ekinene omulabe kyanoonya n'ekireka waggulu yo ostrich kasita ekweka omutwe mu musenyu eba emanyi yeekwese nnyo. Abalokole tulina obusaala obutono osobayo akasaala kalinga olulimi lw'enkoko n'olowooza nti osabye nnyo naye oyagala BMW be my wife, oyagala ennyumba nga ku kyalo tewali agirina, oli asamira asadaka abantu akola atya byakola biri wali binene takirizaawo development endala okujjako ye aina bangaleeri wali kati gwe mulokole naawe ojja n'essaalayo Mukama nkwebaza ate oli w'amaanyi siba mwoyo mutukuvu nkusiba ate mwoyo mutukuvu nyamba mwoyo mutukuvu genda lwakuba okooye byosaba tobitegeera naawe oyagala ozimba ennyumba esinga oli abasamize batusiza ki tuli balokole Katonda waffe w'amaanyi asinga ali mu nsi eno era ngenda teekawo ennyumba enene naye essaalayo ntono oyagala ennyumba enene omusamize ateekayo emitwe 5 mu musingi mu masanganzira ateekayo ebitundu by'abantu mu nyumba gyazimbye atessemu n'ekisenga akisadaasi nga kyo tekirimu na luggi tekirimu naki just kyakusamiriramu naye naawe ogenda n'akasaalako n'okusiiba osiiba eddakiika emu naawe olumba Amosi ngenda gizimba hello sister Martha sister Edith manna igambako ne brother Roger ngenda kuzimba eno kangende ndaga omusamize gundi ajja kakasa tetwale kwa kulaba nako bampeyo n'olubirizi lwe empozi tusiiba naye kati wetuse sawa mwenda omuntu oyinza kulya Katonda takolera nnyo ku bisiibo nakubadde saala Katonda alisasira gwalisasira alikwatulwekisa gwalikwatulwekisa Katonda yamanyi baani bagenda kwatu ate jukira yagamba eyokubula esigala yokubula brother wabula akantu ako kasise bulungi kaina naye bannaye Katonda yakola embize nangeri jere olwo lwonna manya sitaani eri mu kwogera n'olyoka n'olumba omusamize amagulu ne bagazingazinga wera n'obeerako emizimu buli lunaku n'obeera kasitoma wa pasita buli lunaku agoba mugwa emizimu n'abagenyi nga webali bagoba mugwa emizimu bwe bayita ab'okusabira be baani gwasookayo ng'ate oli mulokole emyaka 2 mu kkanisa tweyambe tuveemu ebyo tuyige okusaba kwennyini nga tusabira mu Bible. If you want a bima oli yakifunzafunza n'agamba be my wife better machine and work. Bw'ogenda mu bidduka bagiyita better machine and work. Bw'oba n'ojagala mwannyinaze n'okusaba olina okusaba wano waliwo bima zitunula ng'abantu n'essaala ye erina kweyongeramu. Apostle kyotegeeza Katonda agamba ku lw'essaala nedda nze nkugamba gwe saba ebirala birekere Katonda. Hallelujah, praise be the Lord Jesus. Mukama waffe yeebazibwe. Ate no meditate fumitiriza mukyala wange yafumitibwa ka steel wire bwe yafumitibwa ka steel wire mu njala nga okajjayo tulina okufumita tukajjeyo. Kufumitiza kwe kuyingiza ng'onoonyereza akantu ako we kali okukajjayo. Mukama waffe yeebazibwe. Tudde ngenda kuwaayo akantu akapya k'ogenda kukwata olunaku lwaleero kakutambuze mu mwaka ogujja. Bw'owulira meditation oba owulira to keep the word of God ng'okirowoozaako musana na kiro ogenda n'okifumitiza n'oyita ku ndabirwamu. Endabirwamu ndinga mu kamera wano nga bw'ondaba. Endabirwamu oba weeraba. Kati kufumitiriza kigambo kya Katonda. Ofumitiriza okubeerawo kwa Katonda. Mu kigambo kya Katonda ofumitiriza okubeerawo kwa Katonda. Ate n'ova ku level n'oweesindika n'oba wamu mu kubeerawo kwa Katonda.
waliwo okubeerawo kwa Katonda nga gwe toliiwaawo naye njagala obeere muli mu kubeerawo kwa Katonda kwe kufumiitiriza ekigambo kya Katonda. When did you last meditate on the word of God? Gwe eddoboozi lya Katonda oliwulira ddi mulokole? Otegeera otya? Beera muli. Mukama waffe yeebazibwe. Saagala onkyalire naye njagala otuule. Mukama waffe yeebazibwe. Luyimba lwa Bugembe. Tayagala pastor. I respect him. Tayagala just akyale bukyazi. Ndabye abalokole nga bagamba mwoyo huyo akyala huyo abakyalidde mweweyo wanika emikono huyo azakyala alambula huyo tuli kumpi n'okugamba huyo abalinnyeko mwoyo talinnya mwoyo talina okukyala alina okubeera wamu naffe baamutuwa abeere naffe tuleme kubeera bamusikwa bamulekwa naye ekigambo kya Katonda mwoyo bw'aba naffe tufuna ebigambo bya Katonda kati kyonna ekiba kijja wabeerawo impact wabeerayo ekigambo kya Katonda kyekijja naye lwakuba naambi God forbid waliwo n'abaweereza abamu ebintu baba akamuweereza dakika 2 ng'atandika buweereza ayagala kwewaggula kuva ku UCC ayagala kwewaggula kuva ku ki n'atandika obuweereza nga tafumbiddwa bulungi. Haleluya. Abakyalira akyadde huyo mulaba ali saidi eyo uli mulaba ali mukyemanga. Mukama waffe yeebazibwe. Mwoyo bamusindikira bw'osoma Yokaana nsijja kubalekanga bamulekwa naye ngenda basindikira omubeezi oyo anaabeeranga nammwe abayigirize ne bebasigiriza abayigirize mu by'amazima byonna abasabireyo abayigiriza okusaba abalungamye abakulembere. Amiina. Haleluya. Nabbi wa Katonda Mukama waffe yeebazibwe. Praise be the Lord Jesus. Praise be the Lord Jesus. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala kugamba Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Njagala kugamba nti bw'onooyiga okumeditatinga ku kigambo kya Katonda bw'onooyiga okumeditatinga ku kigambo kya Katonda n'otegeera n'ofumiitiriza kye bagamba. Haleluya. Twakushaba Joshua essula olunyiriri lwa 8 bingi ebyawandiikibwa naye katuddukire ku Joshua essula olunyiriri lwa 8. Mukama yeebazibwe. Joshua essula olunyiriri lwa 8. This book of instruction must not depart from your mouth. You are to recite it day and night so that you may carefully observe everything written in it. For then you will prosper and succeed in whatever you do. Mukama waffe yeebazibwe. Mu kitabo kino mulimu amateeka mulimu ebintu bye tulina otambuliramu. Reciting bw'onoobeera okiddingana bw'onoobeera okikyenchula bulungi bw'onooba okifumiitirizaako misana kiro nga tekiva mu kamwako. Mulimu abakyala kuno okulayira kubeera kw'abakyala nnyo. Omukyala bw'aba atambula atwalira mwami wa nti yafumbye bambi Mukama amuwa omukisa we balefumba abajja omwana amukoona eglaasi neyeekuba wansi ey'obutunda ogenda kuwulira maama embuzi gye bampa nokolenga mukadde w'ekkanisa lwakuba eyo ebigambo ebiri mu kamwake ekijjula omutima akamwake kyekafulumya. Oba okyali awo nga alina byakola agamba senga wange yafa talaamye. Ebigambo byonna ebibuvaamu bikakali biina strings attached. Naye wano nalaba emirundi mingi nga muwala waffe esimu egudde n'agamba Jesus, ng'ekyo yakiyigirizibwa maama w'omuto era Sister Lydia era muwala Lydia ku kino nkwebaza ku mukutu wayigiriza nnyante ekintu ekimusobyeko yagamba Jesus kyekigambo kyamanyi fe abakulu tuvaayo
Kooti ya ddali gye naleka Uganda nga sijjeeyo. I think ye yanintaasizza okubanga ekyo tekigudde. Maama wange anzaala ow'enkima bwa ebintu bye tufubutukayo nabyo tebiinayo bikwatagana ne Yesu. Mpawuliza Mukama ansaasira naye kinfu eglaasi egenze neeyatika nempulira ddala ekintu eglaasi twagivuddeko dda naye tulaba characters zo correspondence tulaba ekikuli munda nga kifuluma. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Meditate. Bo meditating recite ekigambo kikubeeremu Mukama. Sister munnange nno nina ekizibu mbadde nsaba nkusinkane tuwogere mu bino si bya ssimu. Okay? Obadde ogamba nze nga mpapalwa kuba tulina we tulaga n'omwami anti munnange byansobyeko era nafunye ng'oli musiniyafo omusawo nani kyatomumanyi. Genda bugenzo y'omusawo yakyasinze wano mu kyalo okujjamu embuto. I think kati yali kwena kati I think wa mukaaga ebyo bigambibwa mulokole. Is good killer, is a killer by profession. Is faking Christianity. Is just a Christian by coincidence. Mukama yeebazibwe. Brother, omukyala wange nansobedde njogera naye for 2 days talina kyayogera kyonna. Kati baako engeri yonna gy'otandikako olutalo. Baako engeri yonna gy'otandikako olutalo. Omaze ebbanga ki nga tokoba mukyala oyo? Omanya abakyala batambula nampi balinga nte. Batambula nampi era empi ze ziwasa omukyala bw'oba banga ki. Mwana tuludde anti nze simanyi lugono simanyi kuba saabira bebyo. Kati kyokola teekawo akantu konna gira engeri yonna olabe nga muvaamu ennyombo mukube omukube. Kati bw'omukuba otandika kumulangira biri era njogera naawe nga tonziramu pa era nkugamba kino nowa pa era omukyala agenda kutereera agenda kudda mu line mulokole. In fact twogedde nnyo naye era nzaakuba piano nte nagenda ku church era batuuse leero tulina service. Mulokole ebigambo ebikuvaamu biraga biki byobeeza mukamwa emisana n'ekiro. Bayibuli egambye recite in all laws and instructions that are in this book day and night, make sure that they don't depart from you. Then you succeed and you will prosper in whatever you do. That's becoming a winner in Christ Jesus, having a godly life. Mukama waffe yeebazibwe. Obey God. Obey God. Ekirala Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Obey God. Mukama museemu ekitiibwa mulokole. Hallelujah. Mukama mwagale mulage essanyu mulage nti yakufirira bwereere. Obey him in all areas. Tugenda kusoma ebyawandiikibwa bingi totya. Bw'osoma Deuteronomy chapter 27 verse 10. What does it say? Mukama waffe yeebazibwe. Deuteronomy chapter 27. Nina omusumba omulungi ye Yesu kabaka atalemererwa mbeera. Egamba bwet, obey the Lord your God and follow his commands and statutes I am giving you today. Obey 27 verse 10. Obey God. Bagamba ebisiibo gw'olya naawe otambuliramu nga banno. Tulinamu abaweeza betumanyi bateekayo ebisiibo bya weeks b ne balyoka bekitankira zikefuse naki. Tali gw'okweka Katonda wo gw'ozanyiramu. And don't fake God. Ananias ne mukyala we waliwo abasajja mu Acts. Omusajja yagamba nze bwe naatunda ngenda kukwata omugabo ngutwale mu kyaki guweereze Katonda. Bwe baatunda sente ne zibeera nnyingi ne bakweka ne bajjayo ekitono ne baleeta ku bigere by'omuweereza. Omuweereza n'agamba lwaki olimbye Katonda, lwaki olimbye Mwoyo Omutukuvu? Ekintu kino nga tannakitunda tekibadde ekyo ky'ekibanja.
kati lwaki odidde ebitono n'obireeta ng'ebinene obikwesa ate nga ekirayiro kyo kyagambye bwentunda rimuku ya bashaka itaka imamaka nti ngenda kukwata ekiweebwayo kyenayeyamye nkitwale mu yeekaalu n'olwekyo katonda munyiivu nti naagwa ku bigere bya kabona n'afiirawo ababeera mu yeekaalu ne basitula mayiti ye ne bagifulumyamba abakyali awo omukyala yajja ng'ayisinza ankoledde ebikulu n'atenda ankoledde ebyamaanyi n'asinza baali bakateeseza bagende mu intervals n'atenda ate abakyala bw'abaakuttemu eddoboozi yoliwulira n'asinza n'atenda ankoledde ebikulu n'atenda olwo ng'alumbisa ajje n'ebitundu bye waliwo ebinene byankolera nga sinnaba nakusaba ogamba ki sister Idisa nti ngenda ku kyaki namunnange katonda nga bw'akoze ebikulu era ngenda pastor gyali saagala namukubira nti eringa surprise n'atenda atuukayo kabona amugamba lwaki mwazanyidde mu katonda gwe nebbaawo nga temunabitunda tebibadde byammwe lwaki mulayidde ekyo ebigere bitute ebbaawo biraba biibyo bikomawo bikonona naawe naye naagwa n'afa mwoyo omutukuvu tazanyirwako obey God don't play with Jesus bino tulimbalimba ozimbye omutima kulinga akatunda bwe guti omukyala n'akuwa emmeno gasijja kulya mpulira bulungi naye nga ozimbye mutima kati olina ekikunyiziza ujja omulimba bambi n'abitereka mbikuterekere mbiteeke mu fridge mbiteeke mu oven kati kaneebakeko bwe naazuukuka bwonna onayagala kulya nzuukusa nkuwoomingire naye oyinza kulyako eke n'omwana kwegamba omukyala yakulagira ddala bambi she's innocent naye gwe ozimbidde eri emabega tomanyi gwe ekintu kye bayita sumbuusi gimbuuze njikubulire ezimbira eri munda toyinza kutegeera ekigiruma oba butto bwe bugiwaze oba byateeka mu muceeri oba bunyama bwe bugiwaze eri obusungu ebulina naawe oli eri obusungu teryakitegedde nti okalidde awo mukama waffe yeebazibwe obey God 28 Deuteronomy verse 1 now if you faithfully obey the Lord your God and are careful to follow his commands I give you today the Lord your God will put you far above all the nations of the earth mukama waffe yeebazibwe kasita gwe onokyeteeka mujjukira we want a godly life. Praise be the Lord Jesus. Kasita gwe onokyeteekamu n'okwata amateeka ga Katonda n'ogabe n'okkiririza mwoyo omutukuvu y'abaakulungamya n'osaba no meditating you and obey him ojja kusukkuluma byonna mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Katusomeko Psalms 119:133. Mukama ye musumba wange seetaagenga. 119:133 egambye etya? Make my steps steady through your promise. Don't let anything dominate me. Mukama waffe yeebazibwe. Leka mukama alungamye ebigere byaffe. That is having peace of mind. Be a peaceful person. Weeyigirize okuba n'emirembe. Nalabako omuntu baali bamuyita Wednesday. Wednesday yalinnyanga emiyembe y'abanne ng'ayagala kukozesa eryanyi okugirya. 119:133 119:133 Zabuli. Nga nanyini miyembe byekwasa bwajja mugamba Wednesday okola ki muti oyagala kulwana yalumbye muti sigugwe atandise kukkirira oyagala kulwana nze simanyi byakuyomba tulwane ekyo kiggwe muti sigugwo omulokole. Learn to have a peaceful life. Weeyigirize to be humble.
submit under the mighty hand of Christ. That is 1 Peter chapter 5 verse 6. 1 Peter chapter 5 verse 6. Nalabye sister waffe omwe sijja kumwatuukiriza linnya tulina tubale tuli n'agamba muwalawe save yourself. Omwana abadde ayogera kino n'ayogera maama we n'amugamba my dear son save yourself. Kwegamba weewumuze, leka abantu bakulabemu emirembe, leka kujjeeyogerera nze ndigwe mbulaba nze nina emirembe naye lwakuba oyanyiiziza nnyo golezanyiiziza nnyo naye nze mbeera muntu wa mirembe teri atakimanyi. Abo bennyini boobulya tebakimanyi olw'ensonga olina gw'okubye. Learn to have a peaceful life, a peaceful mind. Bw'onoobeera with peaceful mind n'omuntu bw'akunyiiza olwawo nnyo, ojja kulwawo nnyo okunyiiga n'okuba omuntu. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Tubadde tuli kigambo ekyokusaba. Jjukira nsonga nkulu mu bino byonna ojja kuteekako ne Mark chapter 1 33 to 37. Mukama waffe yeebazibwe. Yesu nga batulaga ng'atambula ng'abavaamu ng'asaba ng'afumiitiriza ng'anoonya Katonda nga mwetowaze. Yesu baamutwala teyavaamu kigambo kyonna. Eyo bw'osoma Isaiah 53 from verse 1 to verse 12. Isaiah 53 verse 1 downwards. Ogenda kulaba Yesu yali mwetowaze, Yesu yali musirise ng'endiga etwalibwa okusalibwa nga naye musirise, naye abalokole baakati astaginga n'olutalo. Nagamba ne service tugende mu tusome service entono nnyo olw'ensonga tulina olutalo lwe tugendamu. Mukama yeebazibwe. Juzi abomupiira twagenda nnyo okutukuba ne batukuba. Kati this time bannange tulina genda nga twetegese mulokole yagamba emisipi mugijje mu mpali mwambale empali nga tezikwata misipi. Kati sawa yonna tujja kubakuba emisipi. Nalabako gundi ono omwana yani Van Damme Claudia ng'akozesa omusipi, bw'olaba Jet Li ng'akozesa omusipi, naffe tubakube n'omusipi. Buli muntu bwetuba n'emisipi 11 tujja kubakuba. Ate nammwe abawala mubeere n'amayinja. Omulokole nga ebigambo ebimuvaamu obulamu bwe tebulina peace of mind. Naye yandibadde agamba you know what, nga tetunagenda emipiira gye tusamba wabaawo abakulu tugendeko n'abakulu baabali batuule. Gino emipiira gireeta fitness one, gireeta happiness two, gireeta ebirabo byaffe okukula. Kati okulwanagana ng'ate omupiira gugamba friendly match tekitegeerekeka. We are contradicting the action. Mukama waffe yeebazibwe. Kijja kuba kirungi naye omulokole yasooka. Mukama yeebazibwe. Waliwo mutabanyi wange bamuyita Alfred yambuuza naye kati yanko kweri okyasobola kuvaamu eŋŋumi? Okyasobola kukuba ku ngufu ziri mangu nnyo? Nengera kati ye yanyamba okuleeta ansi esembayo nemugamba nabyerabira. Olw'ensonga akimanyi natendeka 2 years. Ate waliwo abansoomooza baba amanyi. Kati ngeye nabwe kwera okyasobola kukuba nga biri. Bannange esepti yafumbako ekyennyanja kibeera kiwunyamu. Ate amazzi tegeerabira waabe obunyogovu. Ne bw'ogafumba otya ne gacamuka gatya nega boiling at 100 whatever Celsius gajja kuddamu ganyogoge gakwate, gayinza n'okukwata ice. Naye obwetaawaze kye kisinga. Wadde mba nayerabira ntya siyinza kutuuka kwata bisomako ate nembanga neerabidde. Mba nina key points zenyinza okumukwasizaamu nemuwangula. Yesu kye yagamba bali nabeeranga nammwe nga mbasabira nga mbawonya nga nzukusa abantu bammwe nga ndya nammwe temwalina busobozi obusobola kunkwata olw'ensonga akadde kaali akange tekanatuuka. Temunkute nti musobola naye lwakuba akadde kange ke katuuse. Mulokole naffe tetwerabidde
ebyo tubireka bulesi ne biva mu bulamu bwaffe lwakuba akadde k'ekyo kaayita katuli kadde ka kirala nnyo. Mulokole weeyigirize to have a peaceful mind. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Tandika okubeera mwetoowoze. Leka abantu bakulabemu emirembe egyo. Isaiah 5:3 olunyiriri olusooka mpaka wansi. Ogenda kuba n'ebikolwa birungi. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama waffe yeebazibwe. Ngenda ku kisembayo olw'obudde. Give. Yesu yatuyigiriza okugaba. Naye gwe okugaba kufuukidde kizibu. Learn to give. Ate gaba ng'owuliranga ogaba n'emirembe, ogaba n'essanyu. Togaba ate n'ogaba olaba otya Goloso oyo ng'atambula. Mwana ennaku zino Goloso anyiridde anti nze namuweeyo sikaati. Sikaati munnange yankolera yanseera nnyo. Oba akimanyi nti ya bbeeyi oba amala gambala. Okuswaza munno. Tonnaba gigaba okyagirina sikaati yo. Wadde oli ajambadde naye yiyo era okyagirina. Mukama waffe yeebazibwe. Jangu wategedde nti Amos agenda kuba Sunside. Oyita mikwano gwo. Jangu tugende na program y'okugenda Sunside. Kumbe oyagala otwala omuntu alabe ekyambalo kyewawa Amos ng'ali wali ku Sun Park. Amos aba ayita. Brother. Sirugoye ruruli. Ate bwe bituuka awatali biduuka nga birina engoye nga twambalawo windo. Olugoye lwo balumanya n'ekyalo kyonna kiyinza okulutegeera. Luli sirugoye ruruli lwange. Anti munnange waliwo visitor yajja. Pastor yali w'amaanyi oli yabulira buli omu yenna n'awulira ng'afubutuka abantu ne bayimirira ne pastor waffe yennyini n'ava katuti najja n'atula n'atunulira omuweeza ng'ayigiriza ku kigambo okugaba era kova n'akwatirwako Amos oyo n'akirumuwa. Naye munnange nsuubira endabirayo si nnungi ntanse kulaba mugendagendamu obuntu ate si lulwo obugendagendamu buleke. Mukama waffe wabula Amos oyina ekyejo. Amos ekintu wakigaba. Nze bangambako nga bekooti omuweeza yali agimpadde obuweeza agyeyambula ng'ekooti ya mitwalo 8. Obudde bwe nkugambako is 10 years down the line today. Nengamba sijja kugaba kooti kanjambale mu waakiri emirundi 3-4 bwe najambala mu wiiki eddako ne bagamba kati gabirako n'engatte ezigigenderako ne taayi n'essaati ekooti n'egejja. Nengamba sijja gigaba. Mba ndyawo ekigambo nekigende wa nnabbi wa Katonda kuyitira mu Mwoyo Omutukuvu nti Apostle waliwo by'osaanidde gaba wabigabye konze Katonda yangambye ekooti eri munnange ogimanyi naye nange nagiwa. Mukama yeebazibwe. Nenjagala njambale that very evening nali ngitwala kitende nali naweereza kitende nga njagala njambale oluvannyuma nzijemu engoye ntekemu engoye endala nfuge enveeyo nga amaze kuweeza ngiweereza oyo omuntu wa kitende gwe nali nginagiwa Katonda gwe yandaga. Naye nga ekirowoozo kyakujambala bambuuza ogenda kwambala kimbe babuulidde ng'eri mu jaketi yaayo jaketi nga zipunsibe na twasanga ate baali bagiterezezza eggulo limu ne bagiteekamu twasanga ng'emmese yagirumye ekyemabega kyonna kinene bwe kiti ng'eyonoonye ekooti suutu eri tekyasangika. Mba nkyali awo nga ngitunulidde akasemo ka nnabbi kurr wajiganira kati oyina kugula ekooti endala ate ogimuwe mangu. Taliiwo. Naye Katonda ekigambo kye yakituusizaayo lwakuba ali yakkiriza Mwoyo Omutukuvu okubeera naye. Mukama waffe yeebazibwe. Nakugambye meditation takes us not only to see the presence of God but to be in the presence of God with God. So kati oli yali yafuna ogwo omukago ne Katonda nengula ekooti. I remember najigula sente zegasa. I had to drive to Kampala. I had to go with someone who amanye ebintu ebyo. Nengula ekooti kati noli namuvuga ayina kulya ayina kunywa yepimemu asiime engatte zitambulirako. Mukama yeebazibwe. Mukwasa ekintu kye. Mukama yeebazibwe. Nenki mukwasa with that pain with expenditure kirala. Mukama give and it shall be given back to you. Cheerful giver. Be a cheerful giver. Sanyukira mu kuwa. Naye ogenda kuwa n'ogamba, hey sister Edith
bambi nawe endaga mperekera Goresi oyina kyokola ogenda kunyuka sawa okay 12 kale sister Idris kamugambe 12 wetinagenderayo n'olyoka okunganya abantu omutwalo mulamba ngo ogenda gabe ngattemu n'olyoka okijjala mu cafe no sister obe naye kutuuka numize bwankuwe mukama waffe ebyo byonna tebikola. Luke 6:36 egambye etya? Hallelujah. Eyogera ku mukama waffe yebazibwe eyogera ku okwagala abalabe naye kinvuddemu bwe nakifuna okay olwasatu egambye give everyone who asks you and from one who takes you your things don't ask for them back. Mukama waffe yebazibwe. Hallelujah. Mbadde njagala kugamba nti okugaba mukama waffe yebazibwe nonye kyawandiikibwa about giving kinvuddemu mangu kidduseeko bw'oba olinawo kimanyi oyinza kiteekawo mangu naye kyemmanyi nti kiri mu Luke mukama waffe yebazibwe n'awalala wange weekiri naye bwe tugaba Katonda abikomyawo asooka n'abijjuza n'abinyeenya ne bijjula bulungi n'akuwa bw'oyinza kuba ogabye ekitono n'alyoka akuwa ekinene. Mukama waffe yeebazibwe. Yiga okugaba mulokole. Haleluya. Gabanga ate towejjusa abalala ogenda okibuulirako n'okibuulira. Mukama yeebazibwe. Bannange muyiga okugaba. Nze 6:38 Mukama akuwa omukisa nabbi wa Katonda. Luke 6:38 bw'oba otuuseewo soma naye weesomere lw'ensonga wano sijja kuwulira. Luke 6:38 give and it will be given to you a good measure pressed down shaken together and running over will be poured into your lap, for with the measure you use it will be measured back to you. Mukama waffe yeebazibwe. Bible kanjitereke mulokole wange mukama akumpeera omukisa. Mbadde nkugamba abamu tuli b'amaanyi mukama yeebazibwe. Nze neewuunya nze wardrobe yange nagijeemu nempereza gundi muwadde. Haleluya. Tebinyuma oba tolina kyogabye gaba n'omukono gwa ddyo guleme kitegeera nti wagabye. Yes, family members bayinza kitegeera because they are family members. But tokiralaasa munna agenda kuba ayambadde engoye ng'omwambula olugoye olwo n'olulaba bw'aba alukutte bulungi myaka ng'egi mu maaso nga tajula oyo. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Haleluya. Lema tuleme kweyogerako mulokole. Ago ge makubo agagenda kutambuza mu kutambula okw'obwa Kristo. Mukama yeebazibwe. Awo ogenda kuwangula olye ku birungi bya Katonda ng'ofunye dependence upon the Holy Spirit of God, ng'osabye, ng'omeditatinze, nga you are obeying God, you are living a peaceful life, you are having a peaceful mind, sober enough, and you are giving to people. Things will be good for you in the mighty name of Jesus. Nkusabira bino byonna byenjogedde n'ebirala byesoogedde nga naye omanyi birina okukola mu baana bo Katonda. Leka bikkirire mu baana bo bigaziye kusinziira ku ntegeera ya buli omu bimukolemu omulimu omulungi Mukama. Tusobole okutambula kw'oyagala mu makubo go. Tusobole okutambula nga bw'okyagala okwerekereza okusitula omusalaba ne tukugoberera Mukama. Abaana bo bakwagala. Bakunoonya abalala bakunoonyeza n'awafu. Tuyambe otuwe mwoyo alungamya atukomyawo mu kkubo ettuufu. Twabula ng'endiga ezo zitalina musumba buli omu n'agenda mu kkubo lye laba ne tukuleka. Naye era okomyewo tuyita mpola mpola. Komyawo buli omu, omukyalo oyo mukomyewo, omwami oyo mukomyewo, omuwala mukomyewo, omuvubuka mukomyewo, maama ne taata bakomyewo, abaana bakomyewo, ffenna tuyingire mu kisibo kyo. Anti gwe kkubo mazima n'obulamu. Leka Mukama otutuuse ku mirembe gye twetaaga. Tusabira Uganda. Leka etambule mu ntambula ey'obwa Katonda. Ekitta abantu, ekiyiwa musaayi, ekisadaaka abantu, entalo mu politics, entalo mu tribes, entalo mu madiini,
bikome mu linnya ly'omwana wa Yesu. N'amawanga amalala gonna tugasabidde bwe tutyo. Tusabira families zaffe leka zirabe omukisa. Tusabira emirimu gyaffe leka Mukama tubeere mitoso simikira. Tusabira projects zaffe zinyweze Mukama. Nga South Africa eze mu lockdown eya wakati tusaba Mukama. Let us surpass. Leka ffe otusukulumye kwekyo tulabe omukisa gw'omu nsi y'abalamu. Tunaatenderezanga erinnya lyo, tunaagulumizanga obukulu bwo, tunaagambanga abantu bangi nti akoze bikulu, tunaabuuliranga enjiri abatakumanyi bakome mu makubo go. Erinnya lyo kkulu ozanna, ekitiibwa kikuddire nga tuyitira mu mwana wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe gitaggwaawo. Amiina. Mukama waffe yeebazibwe. Tosubwa ssaawa 12 waliwo abaweereza ba Katonda abeetegese okuweereza ku program Rising a Child to Adore God, kuza omwana ng'alimu embala ya Katonda. Mukama abanjagalire musiibe bulungi. Mweraba.